mukoze simu people power yoka ne mudde mukwati kipati bintu bingi bitwakola okujja yoka amocha tekyali kyangu ngifule yo position kugamba nzenga nkole ebintu mentally za bantu bangi nenda bumuntu ngakole ebintu mukifana nkyangu nenga ba I have achieved eh ngendera nyo ku bintu bya katonda katonda tutonda na tukose bintu bingi nyo ayinzo butabaye kwegumiza faba tunetwe gulumiza kakati Bobi Wine nga ngenze ku nsonga ensingira dobukulu nze namulabira nga akyali muto kubanga reasoning capacity yalinga musajja wa amaanyi nyo physically ne reasoning capacity yalinga ya wagulu era twali ne mama ni muwa magezi ave mu P5 agenda kuli P7 butereevu newe yakola P7 yafuna first grade Bobi yasoma P5. Wow. Ili katibu. Hicho simanyo wachimu. Chinsawi ya gena wuti. Yasoma P6. Yasoma P5. Yabamu P5 ya gena P6. Ya gena P7. Na tule vuzo. Etumutuala na asome chivuli. Yaso kila katende. Ila angaya abantu wabaka pamulu talo. Ya mbele ati alinu unji. Na yasome la masome romanji. Kwa wangu ya vela ngamulino kumuzikiti. Na agena. Uste primary. Na ambayo na agena. Katende nabaye katende nabaye kwa katende kasaka yasomera yoko yasomera ko ni ku kakerezia yaja atambula so kakati ate oyamala P7 na nje kibuli sekendo mama genda kufanga ba kibuli ne mama wali okufa awo challenge yajira